Kansubira nti nno muli bulungi mikwano gyange gye musinzira okubeera nga ate mumpuliriza mukuliko eyo yonna yonna gye mukakkalabiza emirimu gyammwe mwe abagimaliriza ate mwe abakyagikakkalabya mujye baleko gyonna gye mutuusako engalo mikwano gyange omumbejja Aisha Nassolo nze ntuuse era nga nze okubeera nga ate nkutuusaako agagenda mu maaso mu ggwanga lyattu Uganda n'emirirwano saako ate naago amawulire agagenda mu maaso ku bankuba kyeyo mu mawanga ag'enjawulo. Yes, naye nga amawulire go gannaku nnyo nnyini ddala ag'okubeera nti munnange eyaliko Minister of Security General Elly Tumwine munnange bw'atyo Mungu amujjuludde we twogerera munnange ayabulidde ate obulamu bw'ensi eno tusaba omwoyo gwe Katonda gw'omuzza emirembe agulamuze kisagumye emitima abaka ab'enganda saako ate n'ab'emikwano kinajjukirwa nti gye buvuddeko omukulu ono abadde ate yatwalibwa awo mu ddwaliro ly'e Nakasero olw'obulwadde obumuluma wabula nga munnange tasobodde kubeera nga ate akimeekinga okuvaayo nga mulamu we twogerera munnange zembuyaga ate ezikaza engoye ebyo byonna munnange ebigenda mu maaso eruuyi eyo butereevu byonna byonna ebinaaba bizuuliddwa ku nfaaye n'ebirala ebiringa ebyo nja kuba mbikutuusako wano gwe kyenkusaba kiri kimu subscribing ate kakakadde ebisigadde mukwano gwange obindekere mpozi n'ekyalo ekisinga okujjukirwa ku mukulu ono nga tannafa alina statement awo gye yavaayo n'akola oluvannyuma lw'okubeera nga abaana ba Nuupu baali battiddwa okukamala obukamazi bw'atyo n'avaayo n'abako statement emu gye yakolera eyakosa abantu gye bajja okumujjukirako obulamu bwabwe bwonna omukulu ono yavaayo bw'atyo n'agamba nti poliisi erina eddembe okubeera ng'ekola ki etta abantu kwegamba ye yavaayo ensonga n'azijustify nga teyazirabamu buzibu bwonna yadde n'akamu n'akeddagala so ekyo kyo kigenda kuba kimujjukirwako abantu ab'enjawulo naye nga bye byate munnange ebigenda mu maaso eruuyi eyo so nga ebyo nabyo tubitadde ku bbali ngenda kuba nkulekerako akatambi ka Kadaama bambi alaajana wabula bannaye buli nkuba kyeyo yonna yonna gy'oli weesabire kubanga ebintu si byangu n'akamu n'akeddagala abaana bagwa eddala omwana yava e Uganda nga mulamu omwana n'agwa eddala omwana kugamba bamutokyalinga psychological omwana n'atuuka ekiseera nga takyategeera omwana abaana bafa mu nfe tategeerekeka kugamba bambi si byangu n'akamu n'akeddagala yeetaaga buyambi nze nawe tuyinza okuba tetulina busobola muyamba wabula kyemmanyi we tutambuza akatambi ke bangi nnyo abajja okkalaba mu abo nno munnange mwe mujja okuva ate anaaba asobodde okubeera nga ate akola ki amuyamba asobole okubeera nga addizibwa mu ggwanga lyattu Uganda so munnange kyenkusaba kiri kimu sharing akatambi ke asobole okubeera nga bambi ate asibwa akomezebwewo mu ggwanga lyattu Uganda asobole okubeera nga bambi ajjanjabwa ngenda kuba nkulekerako akatambi ke ogende maaso n'okubeera nga ate okekanya mu ngeri y'emu esami ono owa Mighty Family naye munnange bamutabukidde bubi nnyo gye buvuddeko awo ayina ate munnange byazza akolaakola naye munnange abaana bamuyisizzaamu bubi nnyo eggali ne bagamba nti ono munnange alabika si wa Nuupu nga we yeeyita era n'akatambi ako butereevu ngenda kuba nkakulekerako kusaba komenti ogiteekeko wansi awo ate mu comment section tusobole okubeera nga ate tukubaganya ebirowoozo ku mawulire gano ge nkuleetedde essaawa eno yennyini ddala gwe naawe okkiriziganya n'abagamba nti Sami alya mu lulime ne mu luzise mukwano gwange komenti yo nkulu nnyo wansi awo subscribing nga oba tonaba teekako akadde likinga vidiyo eno toseetuka komawo n'amawuyi amalala mangi nnyo nnyini ddala olunaku olw'enkya musule bulungi mweraba Mukama nyamba bataze buli gyendi kugenda ekuliranga bali kumpuka buli gyengenda bali kumpuka Baarabu bano engenda ku ofiisi igenda kumpuka egenda kuteeka mukomerera lwesete bosi wange yabawa balaba zo sete batunulira zo sete baagala ekomeyo wa bosi baagala endere mu makono ga bosi nange munyambe ofiisi bano gendi naagala munyambe ngende ewaffe bulungi seneegendere Uganda lwaki baagala efiire mu Buarabu efiira mu Buarabu lwaki efiira mu Buarabu mutaase ensi ya Uganda ensi yaffe ya Uganda mutaase Baarabu balolooze ebudde eddalu bateeka mu masangereza amasangereza ganyiga omutima nga gatwala ngefa ngenda Ebigambo tu ofisi yanyigaana tubosi wange nantwala meeka byonna byogere omwana ndowooza mumulabye tuli wano tuli bannayuganda naye tulabidde byabwereere omwana afa tuba twamumuyambe bannayuganda tubasaba obuyambi mutuyambe omwana afa
ekyangereza tegeeta mukama yakola nekyangereza tegalina obuyinza ku bulamu bw'omuntu mukama anyambe ataasa amagombe g'Abarabu omwana mumuyambe nga tebanamutwala mu kkomera ly'Abarabu mulabe engoye ze yakedde ng'ayambala ng'ayagala kudduka olunaku lwajjo yasibye ng'atambula okuva ku makya ndowooza mubiraba mumuyambe ngu boosi we yamutwala meeka n'amukola bye yamukola oba namuwanga emmere erimu obutwa kati ofiisi ngu yamweganye mumuyambe nga tebanamutwala mu kkomera ly'Abarabu bambi ndowooza mubiraba byonna. Omunnayuganda aliyo ng'oyagala enkyukakyuka nkusaba owulirize kye ŋŋenda okugamba ku cowboy ono. Cowboy ono abasinga abalumiza omutwe kubanga mulowooza nti wankyukakyuka oba yali wankyukakyuka. Sami the Might family be bano abantu abamu kubalowooza nti bali mu people power bali mu Nuupu naye nga bambadde kale eya red naye nga munda ba yellow. Cowboy ono buli kimu kyakola kiri planned era amanyi ne byakola. Tewali kyajja n'ayogera oba n'akola nga tamanyi kyakola kubanga ye mission ye agimanyi nti of which mission ye yali successful. Kyovola abantu ne today bwe yabadde ajja mu kata abaana bamuwelokamize nga abalaba nti omuntu abadde ku saidi yaabwe anyigiriza bamugoba ku mulimu gwe bakola ki. Naye njagala mbajjukiza Abannayuganda abaliyo nga gwolowooza mbu Sami the Might family babagoba ku mulimu gwabwe because bawagira people power oba bayingira mu no. Ekyo olwaliro njagala mukijjewo buli alaba video yange eno era nkusaba ogitambuze. Bw'obeereyo nga gw'obadde olina ekirowoozo mu bwongo nti Sami aba Might family abo ba Sami the Might family nti omulimu gwabwe gwaggwaawo lwakuba beegatta ku people power oba beegatta ku kisinde oba ku pate ya Nuupu nedda. Ekyo kyo njagala mukimanyi okuva n'olwaleero. Ye nga ye gwakoleramu amumanyi nti yes olwo lwe pulaani yaabwe gye baali balina okukola. Kuba omuntu ategeera tosobola kukola Sami the Might family kye yakola. Naye omuntu awagira NRM ye muntu asobola going so low n'akola ekintu ne wabeera nga akimanyi nti nno kino kinswaza as long as mission ye eri successful. Sami the Might family yeewamba oba beewamba n'amala ne yeezuula. Omanyi you kidnap yourself n'omala no you rescue yourself. This is what Sami the Might family did. He kidnapped himself n'amala ne yeerescuing himself. Naye nga mukirwaki yakikola kubanga it was well planned. Y'okubeera nga afiitinga wayagala okubeera. Nti today abantu abali abadde tebamanyi Sami the Might family oba ye ali biki mumulaba nti nno namumulaba nti akuba buli kimu alengeza omukulembeze ennaku zino nga bw'ayagala akuba ekintu ky'okubeera nti no twegatta. No, you shouldn't be surprised Bannayuganda. Ogwo gwe mulimu gwe gwalina okukola. Just it was a matter of time. Nga time tennatuuka. Ono kadingo time yali tennatuuka. Okukola buli kimu kyalina okukola. Kati saa zino time yatuuka. Kyovola abantu n'akeera ku makya n'avaayo n'alengeza omukulembeze. Ovala banga akeera ku makya n'avaayo n'akuba ekintu ky'okwegatta. Omuntu yenna avaayo n'akuba ekintu ky'okwegatta oba olengeza omukulembeze oyo taba munnaffe. Oyo aba mulabe wa struggle. Oyo is the enemy of the struggle. So abantu abali eyo nga mwe mulowooza mbu Sami the Might family era nsasira nnyo Robert munnaye. Kubate gwe ebigambo byo si bye biri awo nti nno bibi otegeera. Naye omuntu nga Sami yakimanyi nti nno buli kimu kyenkola nkikola nga kiri well calculated, nkikola nga ntegeera. Obudde bwe bwali tebunnatuuka kutandika bikola. Yeno chance gy'abadde alindirira. Otandika okulaba nga akuba alengeza n'amala n'avaayo n'ayimirira mu kamera n'agezaako okwogera atayagala ofuna okubadingowaza. Mwana ayagala nnyo okufuula Abannayuganda bakataala. Yesterday live video ye gye yakoze eyabadde kubafuula bakataala era ababaddeko ne mulowooza mbu nno nti yabadde ekyakola mbu nno takitegeera oba byayogera abitegeera.
yayagadde kubafuula kadingo bakadingo banne kuba oyo kyali kadingo. Abo abantu abavaayo ne boogera ebintu nga bategeera n'amanya nti nno kati kino kintuddemu n'akomawo n'ayogera ekirala. Wano yalengeza omukulembeze n'avaayo ne yeetonda, munne n'avaayo ne yeetonda. Ebyo byonna babikola, they know what they are doing. Amanyi ki kyakola. So Abannayuganda njagala mbabuulire abali ekkata oba abali wanga gw'obadde olowooza nti nno Sammy the Might Family ali mu nkyukakyuka oba awagira koze eno, oyo mukimanye nti nno just kungulu walabika nti wa red nga wenyambadde bwenti naye nga munda wa yellow. Beba abamu ku baspies abali mu kibiina kya Nuupu naye nga tebafunye ngeri ki ya penetrating nga kuyingira funa the rightful information. Sammy weerabe n'okweraba obadde ng'oli mu bantu ng'otambula mu baana ba foot soldiers ku ground naye ng'olabira ddala nti gwe olinga omuboole ng'abaana baakutegeera. Temulowooza mbu n'abafoot soldier bali ku ground tebategeera. No, bakusoma ne bakutegeera ne bakuleka n'otandika ofuuka kadingo ne bakulaba nti gw'oli kadingo kuba abaana balimu olwa ghetto. Ne kati olaba oyo Sammy Mayube eyajja obuzina abigwamu omwana mutono agamba laba kadingo ono. So za Abannayuganda abali ekkata waba Sammy nga yajja nga mwamwanirizanga wa Nuupu na people power, you just boycott whatever he's planning. Mbagala nnyo.